Yes, Embodied Media, I'm back again. Yeah, thank you for watching. Thank you for subscribing, liking, sharing, commenting on every video I post here. Yes, SBM is a social media platform handling SB Construction Company Limited. Yes, SBM, that is Embodied Media. Yeah, it's in Omobiaule. Yeah, I'm going to be a eno just a social media platform. Ye marketing, okay? Okulaba like inti. YouTube asaze mukubanti mulaba videos za fake ku Facebook muziraba okay nti musoro kubanga tu connectinga WhatsApp so Embodied Media eyo naye ikolako okay so nayenga eba etambira mune Embodied Construction Company. Yes, tubagalanye mikwano gya fe baganda ba fe bakiranti ba fe abenja ulo abali mitundu ebyenja ulo wakiso wakiso munene that is odahwali impiji jinja mukono mbalalambale masaka nebitundu ebirala tubagalanyo odawali ogenda ko waguru guru kapuchora ebyo byonna ebitundu byembagamba kumanya waliyo omuntu yali aze ko mu inbox n'abanga alina kye yeebuuza oba n'abaako kyagala tumukolere tumirako mikwano gyaffe abawangalira mu ddungu that is Dubai, Abu Dhabi, Saudi, ezo za state zentegeera nsigadde mbatumidde Saudi, Jordan, Kuwait, Qatar bagala nyo abana bedoha waroje kapo aliyeyo bagala nyo otherwise ni muzidi sendala that is US, Canada, China, Japan, Italy, Germany tubagala nyo bakirayanti bafe okubanti omuntu aliyeyo toyogera tomulabanga ko nimugera ku simu nena agamba nze nsaza okolagana namwe ekintu ekyo nno tukyebaza era ekyo nkyebaliza Katonda nti omuntu okuba tomumanyi naye n'akuteeka mu wezi gwe trust yeyo oba n'akulikomendinga so ekintu ekyo nayo gwe kennyini aliyeyo fuba nnyo okulaba ng'okikolerera ng'oggyeko maama wo ne taata wo okay naye nti bano abantu b'osanze obusanze omuntu asobola okubiriringira omuntu asobola okuyirawo omubiri ng'enjogera ya leero okay ng'olaba abaana ne bakuyirawo Bobby okay nti omuntu akuyirawo omubiri n'agamba nze omuntu ono bamuyire ka mukiririzaamu kyonna nti ne kyetwogera oli n'agamba engeri w'ogambye bw'otyo tukikole oba tandika otandika ddi ekintu ekyo kituwa amaanyi I personally kinzizaamu nnyo amaanyi okuba nti abantu gye bali abanzikiririzaamu oba batukiririzaamu era ekyo kindeetera n'obuteebaka n'ensi ibanga ngamba leero leero mbasomese kuki leero mbagambe ki okay according ku ekyo kye mmanyi according to my experience okay so naye fuba nnyo okulaba ng'okikolerera ng'oggyeko maama wo nsa naye ng'oyaye abantu abakubiriringiramu otherwise olunaku olwaleero era waliwo ekibuuzo wano guno omwezi gwonna mbadde nnyo ku muntu wa wansi since kwe tutambulira kwe mulamwa gwaffe oli nti yabuzuza alina ploti ye futi 35 oba 37 ku futi 25 okay nti eno ennyumba egendako eya rumu za 3 okay eyo ennyumba gye mulaba egendako era weba egendako tusobola gisetinga tutya kubanga agamba alaba ploti ntono nnyo okay ekibuuzo ekyo wekijjidde oba wekijjidde wekijjira nti wayinza okubaayo oba oyo omuntu nga lwa ddaagenda omuguza ka ploti ako naye yamugambye ennyumba eyo ploti esobola okugendamu ennyumba weetiri bweti ne bweti ne bweti ne bweti oba osobola oteekamu lumu ziweziti ne weziti nsuubira abantu bwe bajja ekibuuzo ekyo nti ploti ya 40 weziti ne weziti egendako ennyumba mmeka okay bwe wava ebibuuzo ebyo ebya kugendako mmeka kuba bupoti obubeera butono ne ploti webanga edi 10 kwa 5 5 ku 10 oba 5 kwa 5 gwe manye yebeso lugenda ko ennyumba like eri ku standard okay ne buno obuli mu futi 3 munyi 3 mu 5 2 mu 5 ku kwana awo
oyina okubuuza yinginiya n'akubuulira ekizakire n'akubalira akodingire. Okay, so kati ng'eno yabuuza ye ennyumba egendako etya, ennyumba eno nagibayetera mu bitundu ebiwedde era mu bitundu eby'enjawulo. Okay, era mu sayizi ez'enjawulo. Okay, so olwaleero okusinziira ekyabuuzizza eri asatu mu ttaano ku abiri mu ttaano, ennyumba eno osobola kuseetingako ennyumba eno batya? Ennyumba eno tusobola okukola futi asatu mu ssatu, okay, ku futi kumi na nnya. Okay, mu buwanvu neetambula asatu mu ssatu, kati kitegeeza oleseeyo futi bbiri. Okay, ezo olekayo zaaki? Olekayo za lubalaza. Okay, nti osobola okugenda lino okuba pulasita, okay, oba osimbako olubalaza. Okay, nti eno oleka futi emu neno futi emu, kati nezibeera futi asatu mu ssatu. Okay, kati eno mu maaso jjukira otambuddeko kumi na nnya, oba osigazzaako futi mmeka? Si futi mukaaga oba futi munaana, weziba abiri mu ttaano, abiri mu ttaano, weziba abiri mu ttaano, oba kagatugambe futi abiri, katutambule ku futi abiri ezisingayo kuba obutono, awo oba otambule ku futi kumi, oba ogulayo futi mukaaga. Okay, futi mukaaga, ku futi mukaaga omwo jjukira kulina okubeerako toyireeti, osobola ogissa ku sayidi eno ewali ekisenge kya ekisenge oba master bedroom gyetandikira, naye ku nsonda. So nozimba ku toilet. Okay, futi zibeera futi nga ttaano ku mukaaga. Okay, ninga zitambulira ku eno futi asatu mu ssatu. Okay, so okusinziira mu kasike ekyakongere mu karaba, n'olw'ensonga eyo akayumba kano kaba katono azini yukompea ne kuziri ze nabateerako njagala mu kikootinge, kaba ka size yayo ebeera ntono azini yukompea kweze nabateerako, jukira zezimu ebisenge byebimu lumu zezimu leke emu lumu satu, naye ekyenjawulo size. Okay, ntojja kwesaba nti eri yali futi asatu mu musanvu kumeka ku kumi na musanvu, kyokka eno yo eri asatu mu ssatu ku kumi na nnya. So difference eyo oba ogiraba, so kyotegeeza ne matidi aba agenda kyuka, nti eno ennyumba erimu kirasi eziri ssatu, nabagamba erimu ey'omuntu asookebwako wansi ddala ddala ono azimba ali eyo mukyala ayala kazimba eyo mukyala akayumba, naye agala eddiiro oli omusula ono oba maama oba omuntu agenda okubadabirira omunasula n'abaana be, kika akayumba kati kano ke kalinga sayizi bwetyo, ne mulimu oli nga ayala kazimba ku standard eriko whereby room sitting nene bedroom nene ne kiri ekisenge ky'abaana nga kye kiringa ekitono, n'akwata bedroom masa bedroom agitekamu ekiyigo nga kyekyo, n'ateekako store nga yeeyo shedi ng'ogiraba yeeyo oluggi, ennyumba nagibalagako ne mbabuulira nayo price yaayo naye nga yeemuli eno. So kati ndooza gwe adabuza kibuuzo kino mba nkuzeemu okupulaningira ploti yeeyo gy'ogambye w'oba oyinza otteekakuka akayumba kafaanana we kati. Okay, so matiriyo wake era tagenda kyuka nnyo n'oli gwe twabala. So kati gwefuna pen njagala onootinge kuba bino bulijjo mbadde mbibabalira. Okay, nti oli ekyamaanyi kyowebuuza ku stage esooka eri amabuloka ameka, seminti twetaaga yenkana ki, at the end of the day ku final wano total cost kagwedde mu ssente mmeka? Okay, so prices zino zigenda kuba zikyuka oba zikyuka accordingly mu kifo kyo ne currently situation mu pricing ya material, kati nga ekisajja kye tulimu ebintu biri waggulu ekyomukimanyi bulungi. Okay, nti sente ze nabala ku nyumba eri yinza okulaba ate wano nga kyokka eri yali nnene naye nga sente ezo zaakola, kyokka ano wano katono naye ng'ate sente zera tezimala. Ekyo kintu kiba confusing nnyo. Lwa video y'emu gye nakoze three bedroom nga kuliko miliyoni ttaano, ate eno n'ojjaano ne mbala nga kuliko miliyoni musanvu. Okay, oba ne tukubalira ne tugenda ku ground ezabadde ttaano nga ziri mu munaana, nga oyembigatta ne reba oyeruka nga oli mu miliyoni kumi, ng'ate wali gwa ddola wa miliyoni musanvu. So njagala mube nga okalikyuleetinga jasi ebintu birowooza bulowooza, mistake ku tebo nga we mbibateera ku tebo. So
Wano broker ze twagala oba matafali agali loko twagala broker wakati wo mutwalo ogumu kugumu 10 oba gumu 2 ekifo kyo kifaanana kitya. Okay, omusingi nga tugenda tusumbuwa broker omutwalo ogumu gumu 10. Okay, chobomanya kunusu bibiri mwana nga broker eri ku site bibiri mwana bibiri mwatano. Okay, kati currently ebadde bibiri mu mukaaga. Okay, so ekyo kimanye seminti osobola okubala ensawo 3-5 kwa 3-7 3-8 according musingi ogwo ogugenda osooka olwo nabagamba omusingi mukimanyi bagiwandiza foundation olwo omusingi gw'oyimiriramu okuva wansi nga kumpi okutuuka mu kiwato olw'okuba ekifo kye ngeri kyakulamu. Okay, nga tunoonya leve eyo okulaba nti tufuna foundation ennungi. Okay, omusenyu wano ojja kwetaaga obumotoka 8. Okay, omotoka 8 oba elifo gw'omusenyu ogw'omuli ogw'ennyanja n'ogwa plaster. Okay, seminti price yo ekyali mu 3.34. Okay, wamu osanga nga aba ogenda kugula mungi okusobeza ku 3.3. Okay, 3.2 ninga akyali awo tanaba kubanga asanyusa mu price okuba nti atanaba kusanyusa nnyo mu bitundu ebimu. So ebibaawo that is timber tujja kwetaagayo pieces 3-5. Okay, tujja kwetaagayo pieces 3 ayo ni bazi ya kwetaagayo pieces 13 amayinja tufunayo ka trip kamu katika na kayumba osanga mu kyalo tebakateeka mu na beam kitegeera tetukasa mu na beam uwo mu kyalo ali eyo yayagala kuzimba kitegeera kweli stage esooke kwa kudaleyo muntu wa wansi ojja kusanga tajja kuteeka mu mitayimbo ajino basa kyateeke mu maaso yokka. Okay, ninga ekyo tekiri recommended oba tekiri si kye sanidde okukolebwa. Ekisanidde okukolebwa tulina ogiteeka ennyumba omala ogituusa ku ring beam tuba tulina olina ogisiba yonna gyewandise ring olina ogisiba egyo emitayimbo n'ogira nebanga ogisibidde wamu nga box. Okay, naye munnange ab'omukyalo balaba tebyetaagisa. Ring wire that is R7 tujja kwetayo pairs nga 8, binding wire kilo nga 5, emisumaali kilo nga 7, DPC kilo nga DPC meters 8, poles nga 2-8, transport emitwalo 10-15 mubiwulidde ndowooza. Kati gwe ayagala price yabyo kweziri bulijjo nziteekako price ya material muteekako gwe ddayo wulidize nga gumanya kalentiri ebintu birimu ko waggulu ebintu birimu ko waggulu according ku bifo ebimu. That's why kuba kasimu buuza ku bantu ab'enjawulo abali mweyo mu kifo kyo togendera ku muntu omu yekka yekka owulirize. Uza ku ground nayo kuva kasimu obuze wa masementi bamutunda batya kwe yadi we yao. Okay, kitegeera research oyo toko makono yekago tuba tukuwadde wano. So kati awo kiba kitegeeza roughly nawe ogenda kuba okola calculations. Okay, njala okubenga okola calculations obale olabe ekiba kyetaagisa. So kubano emitayimbwa mugimanye saa zino gyali nnya giri mu 4:40 ena kitundu ena kakaaga. Okay, emitayimbwa so ne olaba gundi zino prices zino sizibateredeko nnyo nsingidde ku nnyo ku quantity ya bintu bino. So olw'ensonga nti video zino kweziri eno naddala eno jasi kuddamu kibuuzo kyono ninga zezo ze nabateerako. Finally roughly nawo ogenda okulaba olw'okuba nti ebintu biriko waggulu ogenda nga tuli mu 7 million. Okay, nga tuli mu 7 million as in material costs. Okay, so level esooka gwetaaga sente ezo as in material okutandikira mu 7 million. Okay, manya ze sente z'oba olina okuba akayumba kano ng'okategekeddewo.
Okay. Ogeno kula banti akayumba kano, obane zili elezi kwa mweno levo. Nti era sente zezweza matirio mwezibera. Matirio mwezibera. Milioni, kutani lakati milioni mukaga, musambu, musambu chumi munana. Okay. Kati kwa ya gala okubuze, ya gala okufune chifanani. Otegira utege zinoma nyanti, wembanyi na milioni sato, zechai nukola vinji. Nchai nukuno nyaka sete. Wenaweze tano vya ungatani kukola chi, okubako chenjogira. So, kati party endala, yani bade roofing. Wabaji nandise party tu. Na yoji isamu samale, roofing, umudwira kumanya ama bati ameka. Bine visinga temu agara nyumbite gira nyumbite miti wejiti, embao wejiti, oba misumari wejiti. Magara na the final, okay? Nyeze ntero biba tera kovyo na. So, ne wano omuntu yeta kumanya mabati kuwache chisinga kukuboku kuru. Chasoro kule wamu, okay? Amabati, elia mabati wakati wa mabati makumi asatu munya wa satu mutano. Okay? Obasa cho size weye yongera munga zilie za soka. Uja kweka ange ingide amabati makumi ana mutano. Okay? Accordingly. So, chenyezo baga ambao. Ugeno kubala ni miti, fresher body, pieces munana, miti, that is the word kweseza ambao, nyabili, nyasatu, satu bili, mukaga bili, misumari, inchi tano, inchi mukaga, inchi nya, inchi satu, inchi mchitundu. Katiko, rabawasha, butimba, payanise, mint. That is oboli mu roofing materials nao ogendo kubalabala mu ngoli mu milioni wakati we milioni enya. Okay, wakati we milioni enya mu botambulide. Okay, so oyaba material cost sitegeza kayumba kanu obe nyumba eno etambye wakati wa milioni enya obe satu kitundu mu material. Okay, obanya kitundu mu material. Okay, ye yolevo jenyezo kuwa wachidja kurufing, ze sende zo ino teke kawo. Kati wakwata zika tugambomo sambu, noga ta Kenya. Okay, mwela mwiyo ni mikasi kuminemu. Okay, kuminemu, that is material. Nenga zisoro kende damu, wano kwe yonge damu. Okay, so, cheche nicho ino kumanya. Gowe naya garo tandika enyumbe yo. Oba akayumba ako. Kese ndala kuwa kujigala. Bichibyo wetaga na wagambe chituka kujiga okugale nyumba. Hebera choice yo. Waleti yo ye kusarako. Kuwa orujido. Kilasi. Zulimu kilasi ni inji nyo. Na ye beyo. Okay. Beyo ye kwe. Ensawo yo joina. Uzitobo ensawo yo kwe kutuwala kwa chintu. Chua gale chilunji. Okay. That's why isiranya kugenda kubyo kugala. Okay. So, cheche nizo bagamba. Otherwise, unakuwa yungi na kubamba kwa miano. Tubagala nyo. Sigarenga mwekumi deko. SBM, SB Construction. See you next time. Bye bye. Thank you.